Weewaawo akati omukyalo ono wa Lugave. Omukyalo ono alina ekirooto ekigamba nti yaloose agenze mu ddwaliro ng'atutteyo omwana nga mulwadde. Mu ddwaliro yabadde ne maama, yasanzeyo n'abasawo abalala 2, kyokka mu kifo ky'okujjanjaba omwana gwe yatutte mu kirooto ogambye nti ate gwe baasabye akanyama bakuggyeko akanyama bakukebere n'obagamba sinze mulwadde, mwana ye mulwadde. Ne bakugamba gwe yasama, mu kwasama badde bakutte ebyuma ebikuula amannyo era ne bakuulamu amannyo ag'omu maaso ne bakuttekamu aga pulasitiki naye nga ga pulasitiki teganywera. N'osalawo obaloope. Ogambye mu kirooto omwo mwabaddemu omukyalo omuyindi nga gw'onoonya okuloopa, era omukyalo oyo omuyindi wamulabye mu kirooto kyo. Era mu maaso n'osanga omwami gwe bayita Ssenyoondo. Akati nze kankwanukula obubakawo buno kuba ansayo ngitegedde bulungi, oba ekyokuddibwamu kyo nkitegedde bulungi, n'olwekyo kankuddemu. Akati simanyi oba wali olabyeko omuntu omukulu n'omusanga talina mannyo, oba omukadde yenna ku kyalo, oba omuntu yenna nga mutoototo, oba omuntu yenna nga talina mannyo mu kamwa naye nga gagenda gavaamu oluusi nga galwala, oluusi nga bagaggyamu. Akati yeggwe mu kitundutundu ekya Lubaale mu kika kyammwe muwanga ababanja. Oyo muwanga yakuwadde obubaka buno. Muwanga ababanja, era mu kubabanja mu abaana abazzeewo ku mulembe guno waliwo ebizibu ebijja obbatuukako naye nga bijja lwa Lubaale. Omwana gw'obadde tutte okuula amannyo bwe buvunaanyizibwa obwakutikkibwa oba gwe mugugu ogwakutikkibwa oyo Lubaale. Kyokka Lubaale bw'amala okuba nga yakulonda buli kizibu kyonna kituukako ggwe. Olina ebizibu by'ojja okusanga mu bukulu, gamba nga amannyo okunkumuka okuggwa mu kamwa, amannyo okulwala oggawangulwangamu mu ddwaliro paka lunoosigazzaamu amannyo 6. Wazaalibwako obulambe obw'okutuukibwako ebizibu singa olibeera totereezezza nsonga z'abajjajjaabo. Okuggyamu amannyo go amalamu ne bagatwala ne bakuteekamu aga pulasitiki ate nga teganywedde, kwe kubeera n'amannyo mu kamwa naye nga kiwaani, nga ga bicupuli, nti amannyo g'olina mu kamwa si gago, era amannyo g'olina mu kamwa obudde bwonna bannyini go bajja kugatwala. Kyokka okyayinza okwerwanako singa obeera otereezezza ensonga. Singa obeera okutta ekkubo n'ogenda ewa Muwanga n'omuwa ebibye n'otereeza ensonga z'abajjajjaabo, Muwanga n'anyiigulukuka, naye Muwanga munyiivu. Ekyamannyo okuva mu kamwa mu bantu ab'enjawulo oli n'asigaza malibu nga gajja galwala we bagaggyamu. Abasinga obungi kibonerezo. Emizimu girumisa amannyo, ne Muwanga alumisa amannyo, era n'okuggyamu amannyo g'abantu oyo yenna Muwanga. Akabonero ak'amannyo okuluma n'amannyo okuvaamu oba okuggibwamu, kabonero ka Muwanga abaakubanja. Essaawa yonna obudde bwonna ojja kutandika okulwala ng'amannyo naye nga bagajja mu kutuuka lunoosigaza amalibu. Lwaki? Nti mugaanye okutereeza ensonga z'abajjajjammwe. Obutasoma buluma akuze, naawe kino kijja kuluma bukulu ogambe nti omusajja bino yabyogeranga, yalanga ekintu kino naye ne sikifaako. Waliwo ebintu bye tubanyonnyola ne mutabifaako naye nga bijja baluma bukulu. Amannyo g'olina mu kamwa si manywevu, ga pulasitiki.
golaba olina amannyo naye ekirooto kyo kyogedde bulungi, amannyo gajja kuggibwamu, gajja kulwala mpola. Mu kyo tereeza ensonga z'abajjajjaabo, tukkiriza ensonga za Muwanga ate ng'omuwa ebibye. Bw'oliba osazeewo okutambuza ensonga, akatuntundu k'omukyalo Muyindi oyo Maama Naalongo, era eno mu ntandikwa yazzenga maama Naalongo, naye maama oyo atudde mu nnyota ya jjajjaffe Kiwanuka, ye Muyindi. Buli oloota abantu abo abeeru oba oloota Kiwanuka, kyokka buli oloota Abayindi Kiwanuka aba tannaba kutereera. Kiwanuka ateredde olina mulabira Muzungu, okitegedde? Akati mu mbeera eyo ono Ssenyondo gozzeemu okusanga munnamawulire, gw'oyise munnamawulire mu bubaka bwo, oyo yenna jjajjaffe Kiwanuka. Tukkiriza ensonga z'abakulu, gendako mu mbuga ya Kiwanuka, baako by'okolayo ng'okukima amazzi ogateeka mu nsumbi za Kiwanuka, osabe obweyimirize n'obukkakkamu n'obusungu bukakkanye obusungu, lubaala kakkanye obusungu ng'oyita mu bwa Kiwanuka. Obunyiivu bwonna nno obuliwo, Muwanga yatuma jjajjaffe Kiwanuka mu bulamu bwo akubanje, era Kiwanuka gw'olina okuyitiramu bano bakakkanye obusungu. Kansuubire nti obubaka bwo butegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.